Oche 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 Uganda Uganda tuvuka speed twakunde ko kumwana oba mwana mulenzi Lavicky Sonny chikibombe yavudde wanegulo natuvira mumbi natugamba naye yagala ku kasente kaba promoter abategeke bivulu ne batamuwako naye ate ku dachika yemu era yavudde nategeza kusonga ze zisinga okumuluma nga ye gospel artist ro natugamba abanange nze siri happy at all why natutegeza nti banange nze nkoye ba pastor abafere Fell, omufere amukoye. Natutegeeza nti ate bano tebavumuganyiza ddiini basula batudde naye nafe abayimbi ba gospel twabikoye yabadde akomentinga nno ku nsonga za Pastor Siraje ze twalaba muno omusumba waffe omubwati gundi ono mondo nga naye bamutwaliddemu ne bakatherine kusaasira naye katuli ku basumba natutegeeza nti bano bongedde okuba nga tebavumaganya eddiini n'olwekyo ndowooza alina moral authority nga ligyali gospel artist temumbuuza nti lwaki ate oyo aboogerako natugamba naffe batuvumaganya maganya sija bigenda into details wabula ataka muulira ebigambo bya mwana mulenzi ku nsonga za bapasita abeeyongedde okubanga ate ekyobufere bakikwasiza ttaano The gospel fraternity temubadde mentalo nyingi especially mu bapastors obadde ojja obiwulira zote twagala nnyo nti bikuteeka munengo omuyimbi wa gospel namanyi abantu mwana Nze sagala nnyo kwogera ku bantu kubanga olaba muganda wange olaba n'abasumba bonna nze siina gwe nayita okitegeera bona bayitibwa Katonda okitegeera oba ani yabayita naye nga ze kyemmanyi waliwo yabayita so nze sikkirizibwa kujajinga musumba yenna okitegeera tebukkirizibwa mu busumba definitely of course si kirungi okitegeera oba waliwo ababikola babireke that's not good you understand tulina kuyisa bubi bantu balala kitegeera naye nga nze sikkirizibwa kuva nengamba gwe musumba gwe walolokoze nonono fenna bayibuli yetugamba kimu will give an accountability fenna tulina okuwa embalirira ate togenda gituulawona golaba banaaba kujajinga togenda yimirira ne bbs ogenda kujja bwomu ne bwobanga olina mukyala ogwoyagala ennyo what I'm saying it is not nice at all okitegeera But I'm not allowed to point fingers. I condemn the act. Ashtegeera. Yes. Ekikolwa kyo kikola ki? Nkiganira ddala nnyo. N'ekirala. Kale maybe kati nga bwempushinze nnyo ntadde ku kisenge. Ashtegeera. Nti twagalane. Let's have love for each other. Let's preach Jesus. We should preach Jesus. Leka tupreachinga Yesu Kristo. Tuve ku bintu by'abantu okitegeera kuba ensi eno tuliwo okulaga abantu Yesu Kristo ffe ng'abakristaayo ffe gwe tupromoti nga yekka kankule muganda wange abantu betaaga kumanya bikolwa byo abantu betaaga kumanya bikolwa bya Katonda okitegeera so ngamba to all my big and the anointed people there Let's preach Jesus. You can say tujigambe ku Yesu. Tujigambe ku bikolwa bye. Tujigambe ku byamagero bye. Okitegeera. Tuve kubala. We are wasting time. Kyendaba tuwonona nnyo obudde kiringa kati bwe najja kati nze kyobula mbagamba Yesu Kristo nkiringa engeri gyenagenda ku peji yange neŋŋamba walolo ono yanvumye anvumidde ki that is not nice you know nze gina kujja negamba Yesu likuona amazima n'obulamu waki empromotinga yemissioni yange eri wano so I think they should do that and they should love one another they should act the Bible Okay, act the Bible, act the Quran, act whatever you